bwe nalaba nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa akutta amagye agamukuuma n'agateeka mu nteekateeka y'ekibuga Kampala, namanyirawo nti waliwo ekibalo ekiri mu kukolebwa oboolyawo eri Bannayuganda n'okubalaga nti bateekenga full control ey'eggwanga lyonna. Era navaayo ne mbagamba nti baalirangiriridde rumu ekitongole kya Kampala Capital City Authority ng'ekiri under the UPDF, kubanga emirimu gy'ekitongole kino ndabira ddala nga gyonna gyekutte oluvannyuma lw'aba UPDF okubeera nga baagetinga involved. Lwakiri ku mulembo gwa Jennifer, omanyi bagamba n'omulungi tabulako kamogo. Kyekimu waliwo n'embeera embi ate beekuliidinga mu kirungi, nti Jennifer yali mukalubo era ng'ateekawo embeera y'amaanyi nnyo enkakali eri Bannayuganda, naye lwakiri ku mulembe gwe waliwo improvement y'amaanyi mu kibuga Kampala. Era olwaleero waliwo ne time we twatuuka ne tulaajana lwakiri Jennifer akomewo mu kifo ky'okubeera ng'ate UPDF naddala akabinja akakulemberwa Muhoozi Kainerugaba akajja mu kibuga Kampala akalidde obutitimbe n'obutitimbe oba bwe batwala mu kampeyini ye ya MK Project gwe nange. Naye bino byonna nga bikolebwa, obumu ku buyambi obukola ku bintu bino butera okuva manga ag'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo nga n'obumu buva mu mabanka agaagala okulaba nga Uganda ekulaakulana. Nga bwe nkugambye mu video gye nfundikidde enkya y'olunaku olwaleero nti problemu ya Uganda tebangako corruption, newankubadde nga corruption y'emu ku bizibu ebiruma Uganda. Nkugambye nti amawanga mangi nnyo mu East Africa agalina corruption naye nga gakulaakulana. The problem we have in Uganda is staying long in leadership all in power, abakulembeze okulinginga oba okulemera mu ntebe ye general problem gye tuyina, nti bakola obulyake obwa high degree ate nga beefuga buli field yonna, judiciary yaabwe, kakiiko k'ebyokulonda kaabwe, Ministry of Finance yaabwe, Bank of Uganda yaabwe, buli field yonna be bagicontrolling era bamanya when and how to steal money from the country. Kakati nno bino byonna nga bikolebwa, ababadde nga abayamba era abajuna Uganda nabo batuuka ne bagamba nti kimala kimala tuyambye Uganda niti tulabawo nkyuka kyuka. Waliwo obuyambi obutuweebwa nga bwetaaga ka accountability, nabagamba nti amawanga omuli Norway, Norway we yatuukira okuggalawo ekitebe kyayo mu Uganda ng'etuwadde obuyambi obuwererako ddala, naye baagenda okulaba ng'eggwanga lye bali mu kufuba okubbulula lyo teryagala kubbulukuka. Baagenda okulaba ng'abantu be bafuba okuyamba baveeyo balinganga abatayagala kuvaayo, kubanga obuyambi bonna bwe baatuwanga gavumenti ya kuno yabwezibikanga. Abakulu nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yabakulembera be baddanga mu kubukyuluppanya obuyambi obwatuweebwanga, kyemuva mulabanga yayomba nnyo n'aluma n'ogw'engulu n'atuuka n'okwanukula Amerika oluvannyuma lw'okumuggyako obuyambi n'okumugoba mu Agoa. Kyemuva mulabanga yaluma ogw'engulu bwe yategeera nti nno Bobi Wine ayolekedde mu ggwanga lya UK, yamanya nti Nayo gujabagidde. Era olwali Bobi Wine okugenda mu UK, UK nayo neteekawo amateeka amakakali wakati wa trade, wakati w'obuyambi bwe badde wa Uganda, nga tebakomye okwo ne bamulaba ateeka ennyo ekya anti-gay bill ku mwanjo, anti World Bank nayo yakomba kwerima.
Amakampuni gano n'amawanga ag'enjawulo agaggyewo obuyambi ku Uganda gabuggyewo olw'embeera eri mu ggwanga. Ng'eddembe ly'obuntu lityobolwa, abantu bayita mu mbeera ey'obuyinike ate nga gavumenti teyina kyekola mu buyambi bubeera buweereddwayo bitongole bino. We njogerera nno olwaleero, African Development Bank y'emu ku bitongole ebibadde biyamba Uganda financially. African Development Bank obunkenkerero bujjudde mu Parliament enkya olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okulangirira nti egenda kuteekawo ekkomo mpaka ebbanga eritali ggere ku buyambi obuwererako ddala miliyoni dola 288 bwebadde wa Kampala Capital City Authority okulaakulanya enguudo, kubanga balaba ng'obuyambi buno bwe babadde bawaayo tebulina mulimu gwe bukola. Twalabyeko ku nkulaakulana ku nguudo mu lukuŋŋaana lwa Nnaamu olwabadde olutegekeddwa n'olukuŋŋaana olulala olutaba eggwanga lya China ne Uganda n'amawanga amalala. Era bwe twalabye ng'abakulu mu gavumenti bayungula abawanvu n'abampi okutetenkanya, tukuyita kutetenkanya kubanga emirimu gye bakola giri substandard, tegitunkanye na mutindo, kubanga emirimu gye babadde bakola gyabadde gyagadibe nga lye bakubirira bukubirira kugenda kulaga kifaananyi kirala. Naye ng'ate ffe Bannayuganda nkugamba nnyo nti embeera gye batulekamu ebambi, bakolerera abagwira okubeera happy, naye nga ffe Bannayuganda be balina ate okuwa ebirungi tetubifunyeeko. Mwalabye okukuta okwabaddewo. Obutitimbe n'obutitimbe obuwererako ddala obuwumbi mu ddoola 18 bwe bwagendedde mu nteekateeka eyo, miliyoni dola 18 mu nteekateeka eyo eyokwa arranginga olukuŋŋaana lwa Nnaamu n'olukuŋŋaana olulala olwabadde Uganda. Kituleetera okwennyamira, naye ng'ate tetulina kukoma kubeera nga twennyamira, tulina okuteekinga step forward okweradikatinga enteekateeka eno eya gavumenti etali nnungi gye tulinga Bannayuganda. Era ng'obwegugungo y'engeri yokka nga Bobi Wine bwe yatugambye okweggya mu nvuba. Ebyemirembe bwe bigaana olina okwapulayinga muko ku mpaka oba ekibuli. Kati olwaleero ffe nga Bannayuganda the only way out ya kwapulayinga kibuli tuyite mu mbeera gye tulimu. Ekitali ekyo embeera egenda tukaluubirira. Obulamu bugenda kutufundirira, embeera egenda kudda, obudde bugenda kudda kubonnaabo. Ebyo byonna nga bikyali awo, ffe nga tukyalaajana n'okukaaba ate yeewatibuhabulwa bibi nnyo, kubanga African Development Bank bwe bange emuggyeeko nayo obuyambi miliyoni dola 288 obadde buweebwayo mu Kampala Capital City Authority. Olwo agenda kubba ki? World Bank obuyambi yabuggyawo. Japan ebanja accountability. Norway yaggalawo. America yateekawo ekkomo. UK yateekawo embeera. Amawanga nga North Korea gabijja mwenta. China yiyo yamugambye ffe tugira tulinda kukuba naffe twafunye amafuta agaffe tuyinza obutakuyamba. Russia nayo eyina ebiruubirirwa birala eri Uganda. Kugamba aliawo tategeerekeka. South Africa yagaana funding a pipeline olwakalira akava mu bantu n'ebitongole ebirwanirizi by'eddembe. Bw'obeera gwe nga gwetibwa habulwa olwaleero okola ki? Ebintu byeyongera kumwonoonekera. Era mbagamba nnyo nti we mukutta akaliro temuta. Mwongereyo baganda bange. Confidently ekyo kyo nkyogera nti eno gavumenti eremereddwa era Uganda katugibalanga gavumenti ya mami yoweri kagutatibwa habulwa tugibalanga failed government. Nga bwe tunagamba nti failed state. Ane gavumenti eno eri failed completely Ekigudde. Bwebanga AFDB nayo ekombye kwerima, ye African Development Bank na World Bank nayo yakomba kwerima, IMF kyekimu gujabagedde. Abali okumpi naye nkiwamu mutegeera pressure gyaliko kati. Abankuumire tambude ne Shei Ashraf omulombi w'eddua gwali ebweru w'eggwanga nawe ali e Uganda ng'olina ebikutawaanya mayembe bitega majenni ebyekika mirimu gyekutte tegitambula, gwe gobagoba buli lukya mukubireko akulombere ku dduwa buli kimu kidde mu nteeko. Tuddiŋŋane mu vidiyo eddako mubeere bulungi, lugaba abampeere ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo
Neomu jaka data wa nyongerele wolufu kunya mwedaba.